Ate oluvanyuma olwakachiko aka United Nations Human Rights Commission okuvayo nekateka embeera ku mchala speaker Anita Among ate kunsonga ebyokuwamba banna Uganda na nadalabo abenkyukakyuka ate kyaddaaki omchalo no avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne yewezaako n'agamba nti ensonga zino ye tazimanyiko naye tujjukira omchala gwe basensarinze emabegaka Parliament amanyiddwa nga Pasis na Muganza yavayo era nalumiriza nagamba nti bulijjo abantu bebuza ani awamba banna Uganda naye ngate bagamba government yebawamba nadala side y'omukulu tibuhabula naye ate bagenze okizuula ngate omukyalo oyo amanyiddwa nga Anita Among yali emabega wakyo okusinziira kw'oyo omukyala Pasis na Muganza naye mu mbeera eyo akakiiko kano kakola private investigation ku nsonga y'ekiwamba abantu naddala abo abali ku side ya opposition ate mwatungeera kasonze olunwe mu mukyalo oyo speaker Anita Among era ebyagenze okuzuuka ngate mwatu n'abannuupo bakoze report eraga nti bodyguard wa Bobiwine amanyiddwa nga ate omukulu Bobi Young okuwambibwa kwe kulimu omukono ogw'omukyalo ono ate speaker Anita Among naye ye nga ye yavuddeyo n'agamba nti byonna babyogera naye bagala mutekesaako sanctions naye ye tayina kyamanyi ku kiwamba bantu ate ekigenda maaso mu ggwanga ya Uganda sorry naye nga mu mbeera eyo tukujukiza nti show eno eri sponsored by omukulu Haji Mukisa yewayo okubanga akusomera edduwa nebyo ebiba bikutabuseeko ate mwetanire ajja kuba akuyamba osoba nawe otuwe ndowoozaayo ku nsonga eyo otubuulire ekituufu kyeki omukyalo ono okwegaana ensonga zino mutuufu oba si mutuufu gwe omupya subscribinga ate mwatu tweyongereyo wano ku PROJOURN Media.